Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nga tugenda okubeera nga kubanga enkuba eno Allah tuwadde ekyengira ky'enkuba, tusaba Allah kituwemu obulungi. Mu mbeera eyo akulira abakyala mu mbeera y'obusiraamu waffe n'obukulembeze bw'obusiraamu muno mwe tutudde ne we tuli bagenda kujja bogereko gye tuli insha Allahu taala. Naye nga sinnabaleeta tukkirize omukulu Sheikh Sudiru ajjeko gye tuli atuwe ekyatusibiridde biidhinillah, bajje batuwe wasiya yaabwe. Omugenyi omukulu gwe tulina gwe tugenda obabuulira ajja atuwe ekigambo ekisembayo. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Salawatullahi wa salamuhu alayhi. Ibadullah wa ima Allah, fa usi nafsi wa iyyakum bi taqwallahi azza wa jalla wa sam'i wa ta'a. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumutendereza omutonzi waffe Allah tabaraka wa taala. Tumutendereza omutonzi waffe Allah tabaraka wa taala. Naye okusooka nga sinnaba kwogera kigambo kirala, nange okusooka nalowoozeza nti eriyo ekifo ky'abasajja, newe nalabye nga abakazi bankubye amabega, wallahi nenvaayo. Nagenze otuuka eno nga baŋŋamba baatugobyeyo dda ne tugaanyeyo buki. Abasiraamu abaami abatudde mu bakyala mbasaba busabirira, mani mukiinako obusobozi okugaana, ate mulina obusobozi okukkiriza kusaba kwange. Bambi muve mu bakyala, si nkola ya mubaka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abaami n'oba wakulanga omukyala olw'okunyirira ettama, naye kasita endagamuntu yeesoma nti mmeero oba gwe male, tukusaba muve mu bakyala, tukuume enkola ya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Eddakiika enfunze zino saba Allah azimpeko obusobozi okuzikozesa. Tumutendereza Allah tabaraka wa taala, omutonzi waffe, omutonzi w'ebitonde byonna. La ilaha illa Allah, teriyo katonda atali katonda Allah. Ebisinzibwa bingi ebitali Allah naye bisinzibwa mu bukyamu. Yekka alina okusinzibwa ye mukama waffe Allah tabaraka wa taala. Tumusaba Allah nga tumwegayirira asebengera n'emirembe ku nabi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nebaza abateesiteesi b'omukolo guno ogw'okuvuganya mu Qur'ani, okusingira ddala Sheikh Abdul Hakim. Nsaba Allah akusiime aleme kumma mpeera. Gino nno emirimu girina kuvunaanyizibwa ku Uganda Muslim Supreme Council nga yeteekamu ne ssente, naye
teyasobodde kikola Abdul Hakim n'akikola. Era singa owaleeta wano Nansoni wasinga oleeta Supreme Council wano etegeke empaka zino, emmere eyinza okugibalyako n'abatesitesi nebaliiramu, empaka ne zitabeerayo. So twebaza Abdul Hakim temunyiiga bulumi bannaye, tulina obulumi. Simanyi we ntudde wano guno omuzikiti oba gwawa, nze simanyi, naye kyemmanyi oba gwa Supreme Council oba gwawa nze saagala kumanya. Nze ndi Naggalama. Supreme Council etuliddeko ebintu byaffe ng'Abasiraamu. Nze sitya ddenja, saagala mmanya. Ate wemba njogera ku by'Obusiraamu nonneŋŋanga nkweŋŋanga. Abasiraamu abateeka ebintu byammwe wansi wa Supreme Council, eitha munyweze ebiwandiiko oba si kyo mugende mubijjeyo, kubanga muyinza obba mukyali wano e Naggalama ne bateekaawo ebyuma nga bagenda kusimbawo kyaki, ne mwekalakaasa nedda nga balina ekiwandiiko kiva ku Supreme Council. Kati emirimu Supreme gyandibadde ekola tasobodde gikola, eridde bintu byaffe. Kati twebaza nnyo bano ba Abdul Hakim abakoze emirimu gyani gya Supreme Council. Nsaba Allah aleme kuba mampeera. Nsaba Allah asiime abawalimu abasaze empaka za Qur'an zino kubanga byakwerekereza. Owabeera abasomi tebafunye birabo, kitegeeza abasazi kali kazenga kagambo kagenda eri basomi naye nga in return kabadde kadde eri basazi baaki bampaka mwe mukoledde eddala lillah. Kyebayita okukola ku lwa Allah kisange wano mu mpaka zaaki za Qur'an. Kati nsaba Allah nabo abasiime. Nsaba Allah asiime abakyala abeewaddeyo okusoma Qur'an. Qur'an tesomeka, olaba ogiwuliriza buwuliriza n'otuuyana, ate watya ng'ogisoma ng'olina mu maaso. Omukyala abuuziza ekibuuzo ekitabadde kyangu. Lwaki abasajja bo tebalabikira mu kusoma Qur'an, naye abasajja basoma Qur'an buli swala? Kozi mwagala tuswaza, naye wekibanga mwagala kutuwulirizaamu buli swala wano biba basaaza, ate mulimu n'ez'olwatu ne muwulira ku Qur'ani yaabwe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ekyokubiri, abakyala tebandibuuzizza wabula balina bulumi eri abaami abeesuliddeyo gwa Naggamba ku mulimu gw'okusoma Qur'ani. Singa omwami awa Qur'ani ekitiibwa, omukyala ng'amanyi okusoma Qur'an, automatically amaka galina okusoma Qur'an. Ne kati abamu baaganya abakazi okujja nga tebalaba mugaso gwakola ki. Ye waabanga abasomesa Sion nga Allah yagamba nanga nja kukuba oluyi, ne Allah afuna amawulire nti Adija bamukubye. Wallahi kankulaga ebintu bibiri. Allah bwe atugamba mukazi kyawasibwa, singa amaka agamu ajati yasaaza, singa amatwalo agamu bakyala be bakulembeze, kubanga mbalirira Allah ne mu groups eza media ezisoma eddiini abakazi basingamu amaanyi. Kati ekirala ekigoberedde ku ekyo, alaikum abakazi temuggwamu maanyi. Akaseera konna mugenda kukulembera abasajja mu maaso ga Allah. Nensaba Allah omukyala nesimbamu ansange nga buli wajja nayiseewo dda. Muddemu amiina. Abakubye takbira balazeewa si yemmwe kennyini. Nanze sikkiriza, era buli mukyala wayongerako aya ngamba tansaaza ono nange nga nnyongerako.
nsaba Allah tabaraka wa taala atugondeze okwagala Qur'an. Qur'ani kitabo Allah kyeyakolanga buli harufu emu gyosoma Allah akuwa empeera. Abasomye Qur'an yawo singa nze mbadde nga b'empeera olwo badde bagenda oviiramu awo okimanyi nawe oli mujulizi era abasomye nawe olina gwogambye nti ono asomye bulungi ono abulamu okimanyi. Kyokka ekyewuunyisa ku Allah nti buli asomye awo ayina empeera nga yiye. Gwolaba asomye nga ekankana n'alwana ne bigaana bamugamba ma agamba ha bamugamba ha agamba ma ha. Allah amuwa empeera ate ya mirundi emeka? Asinga okukaluubirizibwa afuna ddabo ate ono akoona obukoonyi. ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فرجعنا نعمل صالحا إنا موقنون. ويا سمانغا سيرزا يا فني بلا مولوندي يوم nayo nagamba rabbana seko gambye ata yasomewo ate yabuuza seeka rabbana abesa seeka oba nsome suula endala kyokka yagironze asaba ndala. Wallahi oyo Allah ate gwasinga okwagala afuna empeera ya mirundi emeka? 2. buli osoma harufu emu Allah akuwa empeera 10 n'omusobyo. Wallahi abasiraamu bano abaami mwangambye baagaana. Abasiraamu twekuumire kusoma Qur'an. Ne bwolaba tukaaba amaziga mu nsi muno kuva ku supreme waggulu bino nno bibagamba Allah yaliba omujulizi we ndiba navaawo bye mwakalaba ku bizibu bya supreme obwo bwana ebituufu bijja. Billahi alaikum ebyo mbisoma mu butabo babiwandiika dda ebinene bijja ebyo mukyalabako kasamambiro ebituufu bijja. Naye ku lwati abatukulembera waggulu ku supreme tebakyagoberera Qur'an. Eyogera birala bakola birala. Emizikiti gikyankalanya olwaleero naye nga obuzibu bwe buli Qur'an etugamba birala naffe tukola birala. Abaana baffe betukuza olwaleero Qur'an etugamba bagamba birala naffe tubagamba birala. Kati nsanga obwana ennaku zino obutambuza chapati mu bucket ne sumbuusa abazadde maabalukum mubadde ki? Omwana emyaka 16 14 atambuza sumbuusa omuwala omanyi kyokola omanyi kyoliko? Wallahi omuwala oyo obeera omutonyeeyo mubagula sumbuusa. Abazadde abali wano ojjukira watandika ebizibu by'abasajja ku myaka emeka? Bameka wano nga singa Sulaimani nze mbuuza nti watandika ebyabasajja officially oba wabitandika irigale? Mwenna muwanika officially singa Jibuliru yeebuuza nti mwatandika officially irigale mwenna emikono nga giddawo wansi. Naye ensobi z'abaluddawa bugayaavu bw'abazadde kuwoza muwanga akuze yetegerera she's sensitive omwana ali knowledgeable ewaani ebyo ebintu tebiriko knowledgeable tebiriko sensitive tebiriko ndi mugezi nammwe mukyazigwamu ate muwalawo. Omusajja akunnyonnyola nagamba nti emotoka eri gye ŋŋamba eri enzirugavu ezo emotoka zaffe lwakuba nze ntambulidde ku bigere leero wallahi ng'akulimba. Era najja ku mmotoka n'agikwatako n'agamba haji mutuke bulungi nze kantambule. N'omanya nti mmotoka yiye awadde mbuyi nga tamanyi na mmotoka wogituulamu otandika otya. Obufere bwafuuka official nti n'embaga zetugendako kugirako emmotoka 40 omukolo ogumala okuggwa temusigaza dda akagaali awaka. Nawe baganda bange abasiraamu Qur'ani Allah yagissa tugisome tugiwulirize tugikolereko.
mu byempointingako biri ebintu nga bibiri bisokera ddala abazadde mulekerawo okuzanyira ku baana abawala omwana omuwala bamukuuma nga bwokuuma sente sente serabako omuntu atambula nayo nga azirebeesa mu ngalo buli akafuna asooka kakukulira ate atambula akuttewo naye abaana bemuweereza otunda amagi olwo omuzadde yannyumidde mbwakolekoleyo tamuwe naddamu ng'alina wezitandika obadde ki waba tasoma naye ng'ali seefu abireke gwe bagambye buli goolaba eyeevuga yasoma bameka abasoma muno betumanya bakutudde empale naye nga nakati we yali apangisa walinga wawe ebiri kitundu zasasula nga bano abadde asoma tulina abaana bensanga mu kkubo bavuga zirandi cruiser cross country balina amakemuyenga twasomanga nabo nga basaba ffe ku byokulya ansa bazisaba ffe bafuga landi cruiser ffe tufuga pikipiki cruiser oyakosaaga busaazi gwe weerabidde nti nabi muhammad sallallahu alaihi wasallama yagamba nti wofumbiza abawala babiri nga tebakwatwangako wallahi allah akuwejjana kati wotafuna jjana mubawala bogenda funa ki jahannam ye quran allah yatokwate ku quran soma ebiri mu quran obikole nabbi sallallahu alaihi wasallama yagamba waqala allah kati waqala rasul ombaka agenda gamba ya rabbi ay katonda wange inna qaumi mazima ddala abantu bange ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura qur'ani bagisenguka tebakyagisoma wano seka abdurhakim singa ntabula omukolo gwo neŋŋamba asoma aya ya qur'ani gyemusongerako yalya towatidde nti emmere temala ate abantu babeera tebamala wallahi abantu bagayavu ku qur'ani abaana bagenda ebera okukola bagamba mu qur'ani nzibu naye bagenda ekola ebuwarabu asooka ayita waseeka amuyitiremu ku bugambo obusooka bwaluwarabu olwo n'omwana mukwano gwange ali sweden ayogera luswisi sana luswidi ayina lulimi lweyo sina luzungu yaluyiga dda n'engero zalwo azimanyi kubanga lulimu ssente abazadde qur'ani yetugamba kuuma baana bawala omuwala tossa mukono otuusa nga amaze okusoma nabendabye wali nekesi nga bagenda baddeyo waka omuzadde atudde mu kikomera mbu adija ajja kwereeta adija balina shariya eza bulaka zebasaliramu ku lwokutaano si bwe kiri bwalinya wano takisi esooka we mumumanyi ng'aviiramu omukono gye batamutegeera ng'akyama mu muzikiti ng'asaala ng'akyusa engoyi ng'agenda gyagenze ng'atuuka kasawa 2 ez'ekiro byakoze mu kkubo bimanyi ne maama we okyamukuuma ate nogamba kadija yeetambuza agende ku buno obwavu obuluma abantu bubajjeemu n'enjala afune omuyayi wa boda amusimba emitwalo egi amuyita Bill Gates qur'ani gye musoma abakyala musomye qur'ani awo neŋŋamba masha allah abange balose ne batajja bane batawanyiza nabo bamanyi okusoma bano kabasoma abange balisoma olulala naye ogiteeka mu nkola basiraamu wallahi kyensembyayo qur'ani gye musomye omuzinalo anyagujeeko agaki tubadde ku masanyalaze imamu sali taliwo ayina generator kati allah mutukuumire allah mukuume bannaye kyemaliriza nakyo qur'ani gye musomye kikano mumpulirize bulungi abatampulidde luli okusooka mbasonyiye naye kano nsaba mumpulirize omulimu gwe yakulembeza okuziyiza abantu kugattaku allah na bintu biki na bintu birala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abayimamu abali wano bajja kujulira qur'ani ng'etandika kati va ku alifatiha yonna kyeyogera kutendereza allah ojja ku alif lam mim aya ezisooka allah yajja atenda abakkiriza aya eziddako 2 nayogera ku bakafiiri aya eziddako 10 nayogera ku bannanfuusi kati awo aya yaddako n'agamba nti ya ayuha nnaasu ibudu rabbakum alladhi khalaqakum
walladhina min qablikum la'allakum yasoko tulagira Allah mu Qur'an kumusinza nga tumugattako bintu biki abasiramu musoma Qur'an amaloboozi malungi nenga irizi zirimbi wato irizi zirimbi wato abasiramu basoma Qur'an amaloboozi malungi nenga amasabe wakaga kolaki jegali abasiramu basoma Qur'an nenga ebijja omanya bamu babizimbako sementi nenga ekibazimbisako sementi bateekamu eddagala ne bazimbako tebagala alitawanya naye mbu ngaate baki ngaate basiraamu Qur'an gye musoma singa obudde bubaddewo ne mutuka mu suratul Luqman mulimu aya egamba ya bunayi owangani mutabani la tushrik billah tekakutanda nogattako Allah inna shirika amazima ddala obushiriku la dhulmun azim bwe bulyaza amaanyi obusinga obunene okimanyi nti Qur'an gye musome yonnaawo bw'oba oyina irizi toyina mpeera mu maaso ga Allah okimanyi wallahi Qur'an ono Sheikh Abdulhakim gy'asomesa wano mwenna abayizi be bw'aba ayina shiriki yenna gwakola wano bankuba bitabo mumanyi bankuba bitabo babeera nno bawali mubegendereze kati amannya ngalina nina agetwalo lyenkonge nagetwalira wale nakifuma physically ate nze nabagamba ku nsonga za aqida nkukutukirako kubanga tebakoma kubuuza bo bennyini babuuza n'abasiraamu abaki abalala golowoozoze waseeka ogololabanga akugamba ebintu byekisamize soko ojjemu engatto n'ozijjamu yimirira nga otunudde eri tambula kyennyumanyuma olwo akavubukawo mukalagi nakagamba bekateetereze ngenda kkaabya ku mizindaalo kashiriku kambula abakyala bw'otuuka ng'oli mu myaka mikulu agamba genda weenaaze bw'otuuka mu myaka gy'aba to yakunaaza naye kiva mu kunaaza wanaaza ku mwana omuto okimanyi oba onaaza muntu mukulu ekiva mu kunaaza ate bwokaana nti wano tebakayanirawo oyagala kuwona bawaze kufa ate nowalinnya etokota nawe olinnya etokota walinnya etokota ati maliriza mukama wange maliriza sa mukama maliriza njagala nsaba Allah isize kunze naawe bana abakyala n'abaami nga baze mu darasa emu wakiri waddeyo nga siba shiriku wallahi ne bw'otaddamu kusoma Qur'ani yonna ne wejjako shiriki ogenda malo yingira ejjana naye ne bw'onaagisoma nga Sudaisi naye ng'olina shiriki tolina yadde akawowo kaayo kyova olaba nti olinnya ekolaki osanze mpaakinga kati kamala otereza indicators bulungi ayambula abakyala n'abakolako ebikolobero n'abajjako eddiini yaabwe mu kayumba kaawo namugamba kuba nasoma naye mumanyi namusomesa nako wetwayatula abata nadduka namubuuza ogamba okozesa Qur'an osomamu ssuula ki talina gyamanyi muneegi talina nemu gyamanyi era abasajja weebali mubawalimu newola abatulwanyisa tebaagala tugende ku mizikiti gyabwe muwalimu nga mukubi wa kitabo mushiriku akutuma ebisolo leta embaata leta embuzi enjeru zimanyi bino munne tukola bya ddiini naye tulina okuteekamu obukodyo Allah mwakola ki mwanayisiza leta embuzi enzirugavu kasita omuntu yenna omujjanja byakutuma ekisalibwa situkirawo omanyi no muki musamize babatuma engoye enjeru zaaki bwendeeta olwa bbulu terukola si nsomesa ya Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam nacho bana maliriza ebigambo byange abasiraamu banna Qur'an abaami n'abakyala bannange tuve ku shiriki mwejje mwentegeera mu bino bya kika kyaffe ekika kyewewaana nakyo eyakutonda mu kika ekyo yani ye Allah era Allah kyeyagamba nti kolebwe kati Qur'an gye musoma giraba abakyala kamba simba amaggwaga abiri mujja kweta kulira ewaka Qur'an erimu aya egamba gye mwagala ennyo
wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa mathna mekeyo eno meka mathna mekeno si babiri zino ngalo mathna chichino wa thuratha wa ruba zino meka zino wa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum dhalika adna alla ta'ulu eno meka ezeddi ezemmaze meka lwaki mwenganga Allah nga mugamba mwagala nnyo Qur'ani nga Allah waleeta amateeka age mugamba toŋŋamba tombulira nja kutema aji nagamba lwaki musunda obulago nga Allah alina kyabagamba eyo aya eri mu suratu Nisa'i sura yakuna aya yakumeka yakusatu Allah yagamba bw'oba otiddemu okuwasa bamulekwa tojja kwenkanyakanya gye bali kale nkutadde genda owasa abakyala basigadde bameka oba toli mwenkanya nga amagezi go tegabalansinga bulungi nga bwojjawo omukazi ono onimya bya mukazi oli ogendewo oli onimya bya mukazi ono bw'ogulira ennyama weerabira n'oyongerayo n'enkoko n'amatooke ngeno okeesayo mukene fawahidatan bweddayo kwomu genda nga abakatuliki wasanga balokola obwongo bwo tebusobola kusitula bakazi bameka fe abawasa ababiri tuli bajayanti kulwaki bw'oba oyingira mu maka gano ng'otekamu phone book endala bw'oba oyingira mu gali ng'oyingiza phone book endala bw'obeera mugana amaka n'oyita omukazi w'omu maka gali oyinza osula mu kabalaza wallahi olina okuba nga kompyuta we terimu virus neegi okuwasa abakyala bameka olina kuba mwegendereza ng'owamayuga ayita ku luki esawa yonna agwa saidi oba ki omanya nti amayuga ogeeraliikirira tolinnya ku lutindo lw'abameka ebyo byaffe ekirala bw'owasa omukyalo owokubiri onaasooka alina okukyamuka kuba akwagala akuyita darling baby kaso dal tasobola kuleka alina okukolawo ekikanga ate nkugamba bino ebigambo akanga bwagamba bade nti ennaku zino agenda apo wayinza omumuta tota lemerako ogira nga agamba nti kale mulete mulebe naye njagala ayimirira eri tansemberera nja basamba mwembi yes naye kyembabuuza wembeera nga Qur'ani mugisomerwa mukwano gwe muyina gyeri lwaki mutuuka akaseera ne mugiwakanya ekyokubiri aya yennyini eddako yeyo Allah mwe yatugambira tubawa amahale lwaki gwe mugagala wa atun nisaa sadaqatihinna nihila enegambo wasabana yennyini ejje maaso yegambo bawa amahale ate gwe mugagala kati Allah kyagamba negwe sekadwaki munsuna asuna nzobedda sikunyega odogera nza kunyega kale kamalirize nonkuweke onfudde omwoge munjogedde nze babakyala mwogera amazima nakajja oba nazedda kati okuva ku makya nze mbogeza lwaki onalowoozesa abantu mbobedda nze ndi nabo naye mbufunza ab'ebitiibwa bambi abakyala abasiraamu n'abaami tukkirize Qur'ani nga bwe yakola ki nga bwe yakka kyetugamba ffe tetubuuza kasa Allah akola ki kasa Allah ayogera tabaraka wa taala ffe Allah kyatugamba tetukola ki kamba we aya guno ate osose sokukukwate gwogere nno kati Allah kyatugamba tetukola ki kamba we aya wano Qur'ani Abarabu bagamba abaana baabwe nga tebannasiramuka Muhammad we mulaba asoma Qur'ani temugiwuliriza ekyokubiri mukole olwogolo mulekane kemunagiwuliriza eteeka obbakyusa bw'olaba Qur'ani tekukyusa oba olina ebikola ki oba olina ebikulaba ate nga bya gaalubindi Allah yagamba ayogera ku mmwe abakyala ab'ebitiibwa ne bano abaami
yagamba nti guzeeko ne togumpa gujja kunsikiriza okwogera ennyo togumpa nja kwogera nnyo ate obudde buweddeko ate bawulira tokoona muzina Allah aga nti innama almu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum amazima ddala abakkiriza beebo bwabeera bajjukidde Allah emitima gyabwe gikola ki gibaceekeera wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana bwe basomera amateeka ga Allah imaani nga zikola ki nga zirinnya boolabanga bwe bakugamba nti Allah yagamba osigala ku busungu kwa wabadde gwe towebala mbakkirizaani mbakkiriza Allah kyensembyayo ono yabigize totembeza muzindaalo saa kwogera nnyo sena mbajja kalubirizibwa kyensembyayo Qur'an ekkiriza oli wa kikaaki gwe oli wa kikaaki ntima ki musu ekkiriza nze ow'omusu okuwasa n'ow'omusu wadde okimanyi assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh Qur'ani ekkiririza ddala Imaamu Sali simanyi waali Imaamu Sali okunoonya nassali atali weewaabwe namuwasa wallahi Qur'ani ekkiriza katulina abasiraamu abeegumyagumya nze mbikkiriza Allah kyeyagamba bw'omugamba nti muwasa nene dda kanawe basimuwasizza kirimu ezambi kyateeka olimba otya olowooza bwe naawasawo ow'enkima abaana bajja kujja balina amayuuga bwe naawasawo ow'engabi nga ndi wangabi nja kumera ebisundo bakulimba mu suratu nisaa'i aya zesigenda kusoma Allah yatumenyera ebika by'abakyala abatawasibwa abamu yabatugaana lwa musaayi abamu n'abatugaana lwa kuyonka nabo abamu n'abatugaana lwa buko oba ntegeera bwe yamala n'agamba wa uhilla lakum ma waraa dhalikum kati gwe soogeddeekaawo Allah yagamba yenna gw'osanga twala buki twala butwale kakati abasiraamu abasoma Qur'ani bwe batuuka ku aya ezo nga bawomesa amaloboozi ate womuleeta ateeke mu nkola ng'agamba anti kati nze ffe Abaganda siyinza kuwasa mukazi wa mmamba ate ng'oli musiraamu kitegeeza oleese yagaana owasa ow'emmamba n'omugatta kwani ku Allah agambye wasa ono agambye tokola ki mmaliriza nga mbagamba bw'osanga ow'enjovu ng'afunzizza ow'enjovu naye nga tali mu abo Allah be yamugaana tossaayo kiki manya gy'obadde olaga ogende mu maaso bw'osanga ow'enjovu nga tawasizza wanjovu wabula nga takulembezza nzikiriza nga tamusiimye ennyindo nnene nga tossaayo kiki otherwise eyeŋŋanga ow'enjovu nga wasizza ow'enjovu ne bakusomera aya n'ogamba nziwulidde naye wano Buganda gwe kanya kuwerekera basaala toli musiraamu maama atidde atunudde ne wansi omuntu awakanya Qur'ani yadde ekigambo eki fahuwa kafirun billah aba avudde mu buki nsaba Allah atunywereze ku busiraamu butuufu wabarakallahu fikum wa jazakumullahu khairan amanya gange yenze Sulaiman Sudiru Abu Suhaira ndi kikomeko anyali gambye mbere ngina dyogera kale kangogere konna yenze Saidi Khalifa Sulaiman Sudiru Shite Perezi Mutazindo Rupareria Montari Abu Suhaira kikomeko nga mpanga lya mukarajao ndi musajja musomesa ow'ennoni nsomesa abaana bano bakimpi Juni nensomesa n'abantu abaki n'abantu abakulu mbakubiriza abazadde abalize wano mutwale abaana mu masomero ga Qur'ani nyangu ng'okyali muto naye bw'okula bamala kulafaasira nnyo olyoka okate aya mmeka muntu mukulu asomeseka aba n'entondo ajjukira omukuba ayagala kukuba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kyemaliriza nakyo muganda wange ono Abdullah Hakim Allah yatugatta lwa busiraamu mwagala nnyo ku lwa Allah ate mwagaliza byenneekola ki
bineyagaliza. Nsaba Allah yabagonza bakyala mmwe ne mubeera bayizi be. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.